Olebe n'omuzaala ate n'omutuma byalugaba ate olowooza nti ate naffe tukimanyi boye nti nno tewasoma naye oyogera banene bako bino bewayina buzibu bobinazagala olugendo zabere olwo oluzungu lwoyogera walimpirako oyo house girl omwana wewakwata n'omuzeemu oyo agenda kulikodinga ako bino birala. Kati ensonga zonna ngenda zikwata nga pulezidenti nakomyewo mu ofisi. Kitya nga gwe oba obadde omulwadde na byonna? Ekisiibo kitambudde bulungi. Kimanyi Allah ajja twanukula esaala zetumusaba kubanga tubadde hambo bulungi. So, ekisiibo kibadde kirungi. Ogambye ekisiibo kiweddeko, kati essaawa guddemu guseke bubi nnyo. Eh, essaawa tubaluke kati. Zakayo omuwa kati. Luddemu after kisiibo? Kati oyagala luddemu after kisiibo, nga ekisiibo wadde Anti mu oluzikizzaamu. kisiibo tubahamba eri Allah, wekiggwa buli muntu addayo ku mirimu gye. King Kati ffe Zakayo ku mirimu omuwa gyaffe kati. yewali abatutawaanya. Ah, omusajja yagambye nti yakola PCM ye asinga abakola MDD. Aye, muyimirire bulungi emabega, tugaziwe bulungi kasita tuli kwaffe, tuvimbe feet, tuvimbe feet jamani. Leero nina abagenyi bangi abankyalidde. Nina Musisi Breaker Breaker, nina Njego, aliwo Musisi jamani, nina Koki Kawagga, nina Njego, Musisi Breaker Breaker. Abantu bonna bannabitone mwana tetubeerayo eno nga twebongako mu sitayiro zaffe. Abantu bonna mbalina. Okay, ogambye nti nno kati Idi ketuuse ne musiibulukuka, olutalo kaluddemu lukwajje. Twali tumanyi olwo lwaggwa. Ah, ah, gwe kyolina okumanya nga olaba tebalwanira mu muzikiti, tebayombera mu kyaki, tebaganira mu kisiibo, naye ekisiibo wekiggwa tuddayo mu bakasitoma baffe. King Zakayo, osooka omubuulire obubaka obusembayo yeekabireko. Namugamba dda, akimanyi. Nagamba Keizi oyo ebigambo bingi nnyo nnyo nnyo. Nemugamba bagakula zikulabe, naye nga tubanga twali tukula kulaba abo abo tujja kufa nabo. Ah, yagamba yabonaabona nnyo ku street z'e Nairobi, naawe omugambye naawe. Nze namutumayo, okitegeera? Bwogamba nti wabonaabonera e Nairobi, nange nabonaabonera ekigungu, okitegeera? Fenna twabonaabona, okitegeera? So, teri kubonaabona kuzitowa kusinga kubonaabona kulala, teri kufa kuzitowa kusinga kufa kulala. Nga yewanyisa nnyo oluzungu, agamba bamu temumanyi na luzungu, ye abasinga oluzungu. Kale naye essaawa yalwejja. Essaawa y'oluzungu naye musiramu munno ku lunaku weluti mbadde manyi bye mwagalizza Idi ennungi, Idi mubarak. Si musiraamu. Olw'obutasiiba. Si musiraamu. Abantu abamu bafuna nno n'amanya g'abasiraamu, just yagala kufuna bakazi bana, just kwekyanga bwekyanze, naye nga si musiraamu. Ate mutabani we? Olina ekifaananyi kye mu kanzu nga nti oba Leero leero. Leero mulabyeko yeekubye ebifaananyi ng'ali mu kanzu leero. Alina kyabala, alina gwabaza. Ate mutabani we yesu musiraamu? Simanyi. Ah, gwe nga gwe atunuulira ebintu, yagambye nti omuntu yakola PCM wadde teyagimalaako asinga eyakola diploma mu MDD. Mukwano gwo Bobi Wine bwagamba. Kuba yagamba Bobi Wine diploma gye yakola, ye PCM ye wadde teyamalako yamaanyi okusinga diploma. Amannya agabiri tegakyenkana yadde n'okweriraana, sijja kugogerako nga geriraana. Tugawule. Bagenda bajja kwogerako nga Saha, olina enyimba nyingi nnyo z'okubye mu freestyle awo, zi recorded oba tu mpuliddemu Mubadde mundikodinga? Of course, fe tuli mu freestyle session. Eh. Nze mbeera bwe nti obulamu bwange bwonna, banninanye bakimanyi, neeyimbiramu oluusi bye mbasagala bayimbiramu, kubanga abantu oluusi wabawo time webabanga baganya okulaba omusajja oli najja nakulumbaga, nange ensi eraba, ne babanga abatagala gumusalira paka wogumusalira gwe kennyini. King, akayimba ka daddy okataddi, okamuteera ddi? Nina alubamu namba. Agumemu. Osaaliddeko wa leero? Leero sisadde, sijja kukulimba, obudde bukyankalanyiza, naye famire yange yonna esadde, so ndi happy. Baseeka bange bonna abatera okunsazisa balima ekkaso. Mbalinze kujja tukole edduwa lumu. Leero ogenda yimbirawa mu bifo ebyenjawulo era ndi wa papa, ndi ku papaazi, ndi ku H2O, tugenda gusomera tugenda kuziyimba zonna ez'omukwano. Ogenda tambuza njiri ki nga wava mu kisiibo? Abantu tugenda bayigiriza okwagalana, era abantu kyengenda obakuutira nti yagala munno, tokyankalanya munno nti nja mwetondera. Omukwano gweweke gusigale nga mukwano, totunda munno tigwena byonoonya, okwate essaawa omutundeyo. Twagala ne byalaali, tuve mu byempalana n'ebyokweyogerera, tuve mu ebyo sitole. Ate oli wakulumba mweŋŋange, era mbabulira baboyi bange abali eyo, oli wakulumba mweŋŋange. Mukwano gwakukyaliddeko Waiswa naye mufumbira waali wano, tugenda kwekyanga musajja wange. Nina emikwano mingi, abantu no bakyajja lwaga pimpi waali, bayano waali, bakyali bange bangi we bali. Ozze ogabula abantu mu nnaku ez'enjawulo, lwaki bwoti bwokola nga ggwe omuntu? Kuba nange Allah bampaddeyo kutuyinza okugaba, so mpita bakyali bange ku lunaku nga luno ne tukalya ffenna emmere y'omu tewooma. Olunaku lwa Idi lutegeeza ki eri ggwe Manisuuru? Waiswa, Waiswa, nga ggwe Manisuuru, olunaku lwa Idi lutegeeza ki nga ggwe? Olunaku lwa Idi kati kitwale nti byonna bye twali tusaba mu kisiibo kati tubihandinga over eri Allah, tulinde okutwanuka. So nze olunaku lwa Idi ndutwala nti lunaku lwakwetowaza eri Allah, ne mukuŋŋaana abangi okusisinkana ku bannammwe ababadde oluusi basaalira eyo ebbali ne bajja ne musaalako nabo lumu. Olunaku lwa kitiibwa lwa Idi. Olina kyolugambayo? Allah kikyosinga omusaba, kikyosinza omusaba oba omusiibira? Allah musaba buwangaazi, Allah musaba buwangaazi tusobole okukakasa abalabe baffe. Nawe olina abalabe, King Saha? Ninayo omu, ninayo omu. Era nogulaba ndi mukwano gw'abantu bonna, naye ninayo omu atanjagala nange simwanga. Lwaki tomusonyiwa ku ntobo y'omutima bingira gyova mu kisiibo? Sijja kusonyiwa sonyiwa ffa naawe. Olebe n'omuzaala ate n'omutuma byalugaba, ate tekolowooza ntina, ate naffe tukimanyi boye nti nno tewasoma, naye oyogera banege bako bino bewayina abuzadde babinazagala olubendezabere olwo oluzungu lwoyogera waluyigirako oyo house omwana wewakwata n'omuzemuko oyo agenda kulikodinga bino birala. Kati ensonga zonna ngenda zikwata nga pulezidenti nakomyewo mu ofiisi. Olebe n'omuzaala ate n'omutuma byalugaba, ate tekolowooza ntina, ate naffe tukimanyi boye nti nno tewasoma, naye oyogera banege bako bino bewayina abuzadde babinazagala olubendezabere olwo oluzungu lwoyogera waluyigirako oyo house omwana wewakwata n'omuzemuko oyo agenda kulikodinga.